gane amawuledi si mukolo gwaffe gwa busiramu. Abagakola bonna tebaagala nabbi. Era obujulizi bonna bwuli abaleeta nga baleeta buba bukodyo, baba mu bukodyo. Baba bapanga nga bugambye kaba kapiraawo nga ke kabazunga ku maaso kati akawo kapiraawo naye tewali mukolo gwa mawuledi nga gwaffe bashiya be batandika ebyo ebintu ku mulembe gwa nabbi tebyaliwo kwa bakari tewaliwo batabiina tebaliwo mukyasa kumpi kyakuna nga nabbi amaze okuva waisa emyaka nga 13 abashiya ne batandika ekyo birthday party ne bakireeta mu busiraamu n'abasiraamu ne bakigula ne bakibuukira ne bagufuula omukolo gwaffe naye si gwaffe bwe bagala kukuza birthday ya nabbi.